kulaba ebyafaayo wano ku DMS Media esinga. Omulabe waffe omwagalwa tukwaniriza nnyo ku programu yaffe. Tuli mu kunoonyereza ku bayimbi bano. Twagala kumanya bano baserebu bavaawa bayitawa wajavudde ye biki byayiseemu kyangu okuyimba oba nedda. Atuwe n'amagezi eri abo bonna abaagala okwegomba okuyimba bagenda kukola batya. Amanya nze Daddy David ku DMS Records era olwaleero tufunye omuyimbi Nakinku omutundu yinzo gamba Muzaire oba musajja wa oba naye musajja wa Kabaka. Sebo abantu bano babulire ku manyago otunatandikira. Neyanziza mukulu David neyanziza okumpa akakisa kano ku mbeera ery'eggwanga n'ensi yonna yonna ku nsonga ezikwatagana ne music wa Uganda ow'ensi yonna yonna. Amanya amatuufu ddala nze muyimbi Jaffa aga music bampita Jaffa Benja nga nyimbira mu DMS Records. Jaffa Benjamin. Yes, Jaffa Benjamin dia oli mutabani wa Benjamin Mukapa. Nedda sebo nze last son mu Bible ya Benjamin. Mutabani wa Yakobo. Kakati Jaffa wangise. Oyimbye ennyimba nnyingi. Oyinza tubulirako ku mannya g'ennyimba ezo ze tuyinza okubantu tunasobola okujjukirako ezimu ku zo nawe zojjukirako. Ennyimba nnyingi ddala nga bw'okyogedde. Oluyimba namba emu lwe nasookerako baluyita Money mu Luzungu, sente mu Luganda. Oluyimba olwo nga lwogera ku mbeera omuntu wafuna sente yandigezezza alina kukola ki okulaba nga sente eyo temufuga. Olulala ne baluyita Yesu ni Mwokozi. Kitegeeza nti Yesu ye mulokozi w'ensi eno, ye mulokozi waffe mu Luswayiri. Olwokusatu baluyita Murembo, nali mpaana omukyala Nalulungi yamalako emirembe paka nga nina okola ki okumufuna. Olulala baluyita Enensi, nti enensi kuyiiya, ogiyiiya naye kuyiiya. Kati latest ndinayo n'oluyimba olupya olwakafuluma baluyita Waimbaji. Oluyimba olwo Waimbaji ekigambo kya mu Luswayiri kitegeeza abayimbi. Nali ngezaako okunnyonnyola abayimbi biki bye bakoze, omugaso gwabwe, omulimu gwabwe eri eggwanga essebo mukulu. Ekitegeeza ennyimba ze bwe nziwulidde ezisinga obungi Luswayiri, Luzungu, Oluganda lutono. Kiki Oluganda tolumanyi bulungi oba tolwagala bwagazi? Oluganda ndumanyi bulungi sebo, naye ngezaako okulaba abawagizi bange kiki kye baagala. Kati ebiseera ebisinga nkola variety of languages, buli muntu asobola okuwulira message yange. Oyo ne Jaffa kakati ye muyimbi omu ku bayimbi abapya abatrendinga. Ne omutunuliza butunulizo olaba nti ddala sita. Twagala olwaleero tumanye ku bikwatagana ku Jaffa. Era tujja kuba tumanya n'abayimbi abalala ab'enjawulo. Naddala bano abayimbi abalabika okuba nga tetubamanyi nnyo nga tebasajja bakabi nnyo battabu. Babeerayo mu DMS ne mu studios endala nga bakuba ebintu. Byantuka ku TV eno bantu buli omu mumanya naye nga basajja bayitirivu nnyo era balina obukugu mu mulimu guno. Jaffa Anjida David. Olwaleero tusazeewo okubuuliriza ku tulabe ddala bulijjo weekweseewa lwaki bannayuganda akaseera kano batandika okukumanya watandika otya ye oli waawa ensonga enkulu gye njagadde tunnyonnyoleko. Era nga ojja sookana watugambye amanyago ng'oggyeko Jaffa Benjamin. One Muyingo Jafari. Muyingo si musajja wa Kabaka? Musajja wa Kyabazinga sebo. Musajja wa Kyabazinga. Yes. Mbadde simanyi ole ne basajja ba Kyabazinga, mbadde omanyi mpangaalira nnyo eno mu Mawokota ne Kampala. Njagala otunnyonnyoleko muganda wange ku buzaale bwo. Awuliriza ayagala nnyo okumanya naye ddala Jaffa Benjamin omusajja alinga Omuzaire ate nga musajja wa wano Uganda azaalibwawa era azaalibwa atya? Jaffa Benjamin bamuzaala Jinja, district ya Jinja,
mu matwale ga Nagagomu bwe bayita Madivani zaalibwa ku kyalo kye bayita Kakira. Kakira eyo gye bakolera sukaali. Kakira nakyo kyalo era kirina singa bw'ogamba nti Makindi. Yes. Badde manyi Kakira linnya lya sukaali. Kakira actually sub-county number. Sub-county nga kati bw'olaba Makindye nga mulimu n'ebyalo n'ebintu ebirala byonna. Kaakati Jaffa. Wandise. Awo omukyala n'omwami abakuzaala. Omukyala bamuyita Mutonyi Joyce, ye maama nzaala. Mutoni Joyce. Mutonyi Joyce. Ye maama nzaala. Then Byaki Petero ye taata wange. Byaki Petero ye taata. Bakyaliyo. Taata yagenda. Ani aliyo maama? Yagenda maama gwe ndina era ndinaye wano e Kampala. Ekitegeeza maama kati otwogerera akulaba ku TV. Maama yoyo mutabani we omuganda muzaala abaana nga nabanga ekyokusaaga. Yoyo kakati Jaffa. Tukyali ku nsonga ya buzaale bwe. Ogambye wazaalibwa Kakira. Yes. Kyalo kye bayita Kakira. Yes. Olina baganda bo? Baganda bange mbalina. Bo bayimbi era? Aneda. Zizeka nze muyimbi. Bo wavaamu ng'omuyimbi? Yes. Ate sisters? Ba sisters abo bakola kinene nnyo okumpa akakisa okwezuula. Kubanga bwe twali tukyali bato nga bo be bakulu bange. Kati ku masomero balinga mu kwaya. Kati eri mu kyalo eddala eri gye baasomeranga mu Busoga mu Ddeeyo. Kati bwe bajja ne bajja ne Kakira. Jjukira Kakira olulimi olufuga Kakira oba olulimi olukozesebwa Kakira Luswayire lwokka. Kakira ate nga kiri mu Busoga? Yes. Kati eyo eriyo ennimi amawanga amagatte mangi. Osangayo abanubbi balugwala biki kati official language gye tukozesa Kakira Luswayire. Ekitegeeza Kakira si sukaali yekka. Naye wasobola n'okuvaayo abantu ab'ettabu ne bajja ne batawo ne bakyankalanya ekibuga nga Jaffa Benjamin. Mazima ddala. Ago mawulire mapya nze bulijjo Kakira mmanyiyo oyekka. Kakati Jaffa twagala okumanya. Kati bw'ova ku Kakira okwo kwennyini bakuzadde. Olwo emisomo gyo gitandika otya tunyala okugenda olw'okusoma oba tewasoma kuba bagamba embi amu tewasoma. Nasomera ddala. Nasomako akatono ke nasobola era ke kannyambye oteeka ekyokulya ku mmeeza kulabirira famire yange. Osomera wa paka ddi? Nasomera ku ssomero baliyita Karongo Primary School eryasooka n'engenda ku Kakira SS eri mu Kakira mu ssomero lya Madivani. Bakuzaalidde ku Kakira, osomedde Kakira primary, secondary. Yes. Awo wakoma mu secondary? Nakoma mu secondary mu senior eyokuna. Muzeeyi bwe yagenda school fees n'atandika okubeera ekizibu. Muzeeyi yetalima bikajjo sobola kweyongerayo? Muzeeyi yali mukozi wa Madivani. Yali mukozi bukozi then awo tewaba mukisa. Kibi nnyo naye era yakutuusa we yakutuusa. Ate kyemmanyi omuntu yenna omugezi bw'osoma n'otukako w'otuusa ebisigadde ogenda obyeyigiriza formal. Yes. Kaakati twagala kumanya olwo bw'ova ku senior 4 manyi tuli mu kutunulira lugendo olwo. Yes. Njagala muyimbi omupya ayagala naye okuyimba naye omuwa ekifaananyi omuyimbi aba mu bulamu kyatambula atya. Abantu abamu balowooza nti omuyimbi kintu kya njawulo, omuyimbi kitegeeza butakola. Olwo gwe ova ku ssomero watandika okukola wadda wakanoyoza bintu kyali kitya? Bwe nalemererwa emisomo bwe gyalema nadda mu mbeera eya bulijjo n'embeera Juwakali oyo omuntu omupambanyi nga buli kalimu akansala mu maaso oba kuba bulooka oba kukimira mazzi oba kola ki nga byonna mbikola nsobola okukola ki okwebeesaawo. Ekitegeeza gwe wafunirawo omutima ogumanya nti kati nzaaliwo nze nina okwebeeza oba oliawo n'okuyamba ku bato n'otandika ku mirimu egyo wegitwa mpolampola. Yongera okunyola ku lugendo lwo olwa ebyemirimu. Ky'omukisa omulungi oba omubi nti nze mwana asembayo mu famire. Kati basisita bange baali already bakyala bafumbo
ati nga nze asigaddewo ate bwe nasigalawo nensigala mukakira maama ye n'agenda ate mukyalo emayuge n'agenda ne daddi yagenda eyo nga daddi afunye retirement nze nensigala mukakira ng'ompambanyi nga sobola kuba saakulira mu kyalo kati ng'embeera z'ekyalo zikola ki sizisobola nensigala mukakira kati ate kakira nga ndina okwebeesawo ng'omuntu ng'omusajja ku myaka egyo emito nkaseerawo nga tukyali mukakira olina abantu bojjukirako mukakira be wali agadde nga bakulaba wano ku tv obabuuzeeko balamuseeko nga 3-4 abokwabawo ku kyalo bogaba badde bitwasambanga nabo omupiira bitwasoma omuguniya eyakusomesaawo omusomesa wange Waniba era akyali kakira eyo bambe omusajja oyo yeyanjigiriza ne music natandika otraininga music ku ssomero jjukire ne kakira baswayire kati folk songs zonna basista bange banyambangako ne banjigiriza ziri ze bayimbanga mu busoga mu ndeeri kati nze nenzitendeka ate wa kakira ne zifuuka eza tabu as P6 nali already ntendeka ki music ya olusoga so ne tucompetinga bulungi ne tuva ku primary level sorry ne tugenda pa ku district level so yani musomesa Waniba bamwita Waniba tubeeyo ku bantu abalaba kulaba ku TV bogamba nti bantu twasanyiba nabo badde b'ebiseera ebyo kati ndina obbi wange gwesiiza kwerabira yeka Moses nembeera ne Lupai Godfrey abo bona basajja basudani nga ate mikwano gyange nnyo bwe mwazirunda nembeera ne aba oji ba Dwaru bangi nnyo bange Duralu ene yakuba kazini akatayimba oyo wakazini anti amanya ngafanya senyonga tuyinza okubeera ne basenyonga nga 1000 mu Buganda badde nfunye obbi wa Duralu wano naye kirabika ndowooza si yeye kakati tukyagenda mu maaso n'olugendo lw'emirimu olwo egy'okukyalo ogikoze ate ovaayo otya kuba kakati tukulaba eno Kampala oba wajja otandise kuyimba nedda kati advantage eriwo omusajja oli omugagga gwenkuganda Madivan nti obanga olina akakwate konna ku Madivan oba taata we yali akolerayo oba relative we yenna kati obeera ne chances nene okola ki okufuna omulimu kati nange ekiseera bwe kyatuuka mu myaka awo nga 2 nendabanga kati nsobola okukola ki nenteekayo applications ez'enjawulo bambi nali njagala akolera Jinja nengezaako mu Kakira factory mu companies eziri eyo within Madivan ne bigaana kati chance nejja nenfuna company Kampala Madivan Group naye kati Madivan Group yeno general ekwasaganya businesses zonna eza Madivan so over 50 companies under Madivan Group yes mwe muli Kakira mwe muli Mweya mwe muli Chobe mwe muli Kakira Sweets n'endala Excel Constructions zonna ziri under what Madivan Group kati olwafuna omukisa ne bampa omulimu as young as 20 kakati olwo ovaayo eri Kakira ojja otandika okukolera mu kibuga nasooka kolera Jinja mu town kati nakolera Jinja mu town like 5 years kati mu 5 years ate nagagga najja ayagala abakozi abalungi ng'ayagala bajje Kampala kati bakama bange ne bajja bakola ki bampwa twali bakozi 8 ne batusportinga ne tujja ne tukola interview wano ku Madivan Group e Kampala ku 5th Street chance nenkwata ti nansiima era okuva olwo nampa omulimu paka nakati tolina mulimu gwe wakoze ng'ojje kugira ejadi wakale gye wagere gye wasookerako kati okuva olwo wadda ku Madivan Company paka olwaleero first employment yange Madivan Group paka olwaleero ngikoledde emyaka mingi naye enkumi emyaka mingi watandika mwaka ky'okukolagana ne Madivan oyinza okutandika okuva eri ng'okyakolera mu kyalo that was 2003 otogera tuli mu 2020 wakamala emyaka egiri mu 17 ng'okolera kampani emu
kakati watandika ddi okulowooza nti ekitone kyange kye nalina mu ssomero neetaaga okwongera okiyimusa ng'ate oli ku madivani? Bwe nali ejjinja mu tawuni ne ntandika otandika okugezaako okuwandiika ennyimba. Ekintu ekyo omanyi ekitone kyo kikulumba buli kaseera. Nengezaako otetenkanya biki nagenda okulaba nga nfunayo emikwano gyange egimu nga kigamba omanyi okuwandiika ennyimba tugendeko mu kasitudiyo. Nengenda mu kasitudiyo ejjinja n'erinnya producer mujjukira yali Kenny by then, that was 2006. Nengenda n'atukubirayo ekiyimba, twayagala ekiyimba kya NRM by then ekya campaign ne tukiyimba. Nagenda okulaba ng'ebintu bikola ki bisoboka. Era mu campaign ze zaaliyo ffe abamu twayimbira ne His Excellency ku Busoga Square ku Town Hall. Kakati twagala okumanya emirimu tugira bagitambula naye mu byonyumiza 26 tuli 22 siwuliddewo nti awo we nasinkanira Nakayima. Nakati tonnafuna? Nakayima namufuna dda. Omufuna biseera ki? Namufuna awo mu 2006. Nemufuna nanjagala nange ne musiima n'abakadde ne batussaako ekisa kyabwe gyali afumba paka nakati n'abaana twazaala. Tuli mu 22 be baana bameka? Abaana 3, abawala 2 n'omulenzi omu tuli awo. Bagamba abayimbi tasobola kuzaala mu mukazi omu era abaana abeerayoko n'abebbali. Sijja kubuuza muwendo gwabwe naye kituufu ddala naawe olina walinayo. Abayimbi kisinziira eno field nti ebeeramu abantu ab'enjawulo. Kati ffe tuli bayimbi ate nga tuli basajja ababeera mu corporate society, tuli basajja abatya Mukama Katonda. Kyogamba naawe n'eddiini? Kituufu nnyo. Abayimbi baba n'eddiini, eddiini ekkiriza enjaga? Eddiini tekkiriza njaga, eddiini tekkiriza bwenzi n'ebikolwa eby'obukyafu ebirala tebikkiriza. Waliwo omuyimbi ate nga tanywa njaga? Bangi nnyo ddala se. Owaye waliwo kyenfunye ng'ekipya. Omuyimbi n'ayimba n'agenda ku stage ate nga tanywa njaga? Kituufu nnyo. Abantu bamistakinga ekintu kino. Mu buyimbi nnyinza okugamba nti tulina categories ez'enjawulo. Waliwo omuyimbi ng'ali talented. Kati nga nze ntuula Katonda n'ampa ennyimba ne zijja nenkwata peni n'olupapula n'empandiika nengenda owa producer Daddy David ne tutuula ne tuyiiya oluyimba. Kati oluyimba olwo luba terwetaagisa ate kufuna bitamiiza inspiration okola voko biki ebyo. Kati ffe tukola ennyimba olw'okuba nti tuli talented. Sikulimba ntugenda ne ku lusozi simanyi kuleekaana ng'abayimbi abalala bwe baleekaana. Jaffa soko jjako enkofiira kino tunule mu kamera ya Tom ogamba abantu kisoboka omuntu okuyimba nga tanywedde njaga kubanga nze ekyo nange mbadde ekyaddala nga sikimanyi. Kisobokera ddala omuyimbi okuyimba nga tanywedde bitamiiza. Okunywa ebintu ng'enjaga simanyi biki mwenge biki kisobokera ddala mukama wange. Omuyimbi n'ayimba bulungi era abayimbi bonna be mulaba ababayimbira ebinyuma abasinga tebakozesa bitamiiza. Jaffa enzikirizayo osabirawa naye abayimbi musaba? Tusaba sebo, ndi musajja mu Seventh Day Adventist alindiridde amadda ga Yesu Kristo omulokozi waffe. Ekkanisa wa? Ekkanisa ku lusozi ekinawattaka Kireka ewali Prime Radio. Prime Radio njagalako lwaki nze. Ati Jaffa yo obu 7th Day ate bwo obuyingira ddi? Obu 7th Day yo story empanvu. Nze musajja eyagaana enzikiriza z'abamaama taata sister. Nakula kisoboka bantwalanga ne bantwala mu Bukatuliki ne tusoma mu Gigi mu biseera ebyo by'amasomero ne tuvaayo sister wagenda mu ba Protestant nengenda nensaba naye omutima nga ukoze eki kuganya kuba ebifo ebyo byonna saabatizibwa. Kati ngenda nkula neeyongera okusoma Bible nze kennyini nenjitegeera
ne Mukama Katonda n'anuŋŋamya n'ateekako ekisa kye paka bwe nazuula enzikiriza gye namatira mu mutima gwange era okulokoka ey'aba Seventh Day Adventist Church. Yes. Ng'amaze okuwulira nafunangayo abatontono abajjanga ne bambuulira ekigambo. Omu yali musajja mu poliisi kati nga buli lwajja ne tusharingako ku by'emirimu biki nga tavaawo endi nga tambuuliddeyo ku kigambo mu Bible. Bamuyita Akire Filipo, musajja oyo mu Kyoli. Obatizibwa mwaka ki? Kati nabatizibwa mwaka gwa June 2011. Crusade yali Kinawattaka ekireka. Kati omwami oyo n'aŋŋamba jjangu tugendeko ku crusade. Jjukira awo nali maze nga na bano ba Jehovah Witnesses nga buli lunaku bajja ne batuukirira ku mulimo ne bampa ebitabo ebyenjawulo. Noono bwajja kati ne nfunirawo ka chance ne ngenda ku ki? Crusade. N'olaba nga aba Seventh Day basinzeeko ku balala. Kati bwe nagenda ku crusade ne ntuula ne bannyaniriza mu kitiibwa kyange. Jjukira nali muvubuka ate omuyimbi. Ngendayo mu ngeri ez'obuyimbi, amakyeni gaffe gano biki tubyambadde, naye bo tebamboola ne bansembeza. Ne tutandika olunaku olwasooka. Crusade nekwata olunaku olwokubiri. Twagenda okumala wiiki nnamba. Gwe mukubabatizibwa mweyo crusade ng'ezo? Yes. Kakati nakye njagala okwebuuza, oli muyimbi sofa. Yes, sir. Njagala omuwuliriza omubuulire. Ekkanisa y'aba Seventh Day ewagira music wo eyina kyekuyambye musically, bakuwagira bakukwatizaako, balina kye bakwongeddeko okusinziira ku by'okuyimba? Nyinza okugamba nti kye basinze okunyongerako si financially nti bampa sente ogenda mu studio okurecordinga bajja ku launch oba kujja ku launch, naye Seventh Day ndowooza yenzikiriza buli muyimbi yenna eno oba muyimbi wansi oba muyimbi waki yandiitidde mu kasengejja ka Seventh Day, kubanga eri ofunyeemu kubangula okuumangula kwonna nakufunira eri omuntu ayimba atya. Netubeera kubanza ennyimba ze tuyimba mu kyaki, ze nnyimba batukubiriza nti n'ewaka abaana famire yonna mulina okuba nga mutendeeza akadde konna. Ng'oggyako ekitono eky'ombuto kiri eky'okuyimba, olwa ekitono ekirala kyonna ky'olina kyeweemanyiimu? Ku ssomero nali musajja musambi wa mpiira mulungi nnyo, nasamba omupiira nensambira ezo zikakira FC. Waliwo n'ettiimu bagiyitanga Torino FC nayo nga yakakira eyo. Ne tusamba n'ekyansi yatukwatako nti twajjako mu super wadde twamalamu omwaka gumu gwokka ne batusalako naye naye saakitwala nnyo manye embeera y'okupamba neeyo. Omuziki gw'osinga okwagala? By then nga sinaaba na kuyingira nnyo muziki. Jaffa Benjamin wanjise, omanyi omuntu yenna atulaba ayagala nnyo okumanya ono muyimbi ki, waawa, abadde wa, namulabako simulabako nga nayadde mwerabire, kuba music yo omwagala, naye twagala era omuli omukozi nyimba ozikoze ozimenye. Ate nze nakulaba dda naye njagala kumanya Mr. Jaffa Benjamin. Yes, sir. Wayimbako ne baani, wakolako nani duet, otera wayimbirako wa, tuli ku lugendo luno lwa music? Music bwe mutandika, olugendo lwange lubadde lugenda nga lukutuka lwakubanga jjukira ndi musajja mukozi. Kati nagenda okukiteekamu nnyo amaanyi nfokasinge ku music. 2017 kati nali ndi awo, nali negomba Daddy David James nga ndaba ennyimba zange yalina okola ki? Yalina ozikuba okusinziira. Mwaka kyogo? That was 2017. Naye ng'emabega eri nali nzija nga nkola ki? Nga mugoberera mpola. Kati nali ndi awo nga nfuna ka message ku Facebook nga Daddy David gwe kennyini otaddeyo akalango akayita abantu bonna abayimbi bonna n'abalina ebitone music system. Era bwe watuyita ne tujja
twatandikira DMS Music System. DMS Music System watuyita tujja bambi n'otukolamu omulimu ogw'amaanyi awo wena utandikira okuyimba ku stage ebya ddala officially. Yes. Kati ng'ojayo ku bivulu bya DMS System wayimba obadde oyimbirako mu clubs mabaala ku bivulu batuyita ku mikolo egy'enjawulo oyimba ku mikolo egy'enjawulo ne tuyimba ku bivulu mikwano gyaffe bategeka tuyimba kati sofa korona onatukoze bubi naye tubadde tulina nights ez'enjawulo nga tulina night ku Comrades Bar Makindye nga tubeerawo twali tubeerawo buli lwa kubiri olwa buli week. Then twali ne night endala ng'eri ku Kyebusaabala ku Last Minute Motel yalingawo buli lwa Monday. Kati ne tujja tubeera ne twali ne performance paka nakati ekyaliwo Munyonyo Speak Resort Commonwealth. Dinadda mukama wange omu bamuyita Dr. Ranks yajja n'asabayo contract eya support youth talent. Obadde oyimbira ne Munyonyo erimbagaga? Yes, mukama. Abantu basinga kwagalako style kiba music ki? Actually tunategeera okuba oyimba nyimba za style ki na ki? Nze muyimbi anyumirwa African music. Era music ekintu nga kyaffe wano kifirika kyennyini ngabo owulira Koffi Olomide ngabo owulira Sukuusi oyo Lingala Afrobeat ye music wange gwenkola ki gwenyumira wadde style endala nziwandiika naye kyova yambalanga ba Koffi Olomide baani ebe bamenta anti kati style eyo teyeetaaga ate kubeera ate kwambala kivubuka nnyonyo nogiwa ekitiibwa kubanga tukuba music nga ali fully packed with the message batusomese. Oyimba live? Nyimba live sir. Nga bakubira n'oyimba ebidongo live? Yes sir. Ate ebyo wabiyigira? Ebyo era nabiyigira wano wa Daddy David Oye. Wano mu DMS System juzi? Yes sir. Kakati twagala kumanya okubye ennyimba ozoogedde okubye abantu bakwagadde naye wakanyumya ku byofunyeemu tulaba positive zizokka tolina challenges zosanze mu kuyimba kuno oba oli awo oyinza okugamba nti kino kyo kintulugunyizza na music challenge eri mu music saawe ti music wa Uganda ali complicated music omutuufu abantu bagenze bamuvaako kati oyinza okuyimba oluyimba olutuufu lwennyini lulina okuyita mu tendeera egirufuula oluyimba olutuufu n'olurecordinga n'oteekamu live instruments n'oyita abantu ab'enjawulo ne bajja ne bakola ki ne bakuwabula so no producing ekintu nga kiri excellent naye kati wetuli nyinza okugamba nti ba youth badominatinze nnyo ekintu kyabwe ogenda okulaba akola oluyimba ng'alwagala mu wiiki emu olw'okuba nti oluusi babeera n'essente oba n'emikwano ekintu ekyo ne kitambula bwe kityo mmwe abayimba ekintu ekituufu ate ne kibeera hard otwalayo oluyimba ku TV olaba generation eriyo nga bavuuka be ba presenters bavuuka be ba DJs kati ne kifuukira ekizibu n'omuwa oluyimba ng'oluyimba lulungi ye n'agamba zino style z'abakadde so you challenge ya maanyi oli mu kulaba ebyafaayo wano ku DMS Media esinga omukulu Jaffa wanjita otuleeseeko wano mu DMS Records otukolera endongo omulabi akyekuumidde ku lutambi lwa Jaffa Benjamin omuyimbi owakabi omusajja afaanira ddala abazayire alinganga Koffi Olomide bw'omulengera abadde akyatunyumiza performance z'engeri gye bazikolamu ne challenges zasanzeemu netugamba Jaffa katugendere ddala lumu mu studio abantu tube nga twogera oyogera ebintu abantu bye balabako kituufu ddala ekyo Jaffa kirungi nnyo kubeera nga okuva mu 2020 watandikira mu bwangu okyasomera ddala paka olwaleero tutte ekitone kye ekya music mu maaso ekyomupiira wakitwalako paka wekyakoma nekikoma music n'omutwala mu bufunze otambulira nnyo mu kitone ate otulaze
nti nno okola n'emirimu emirala egitali gya kuyimba buyimbi kokka naye ng'osobola n'okukola emirimu emirala n'ovaayo n'ogenda Kawungezi n'oyimba. Tukomyewo tugamba nti oyimbira emunyonyo mu basajja abalina class challenges zotugambye nti music wa Uganda muzibuzibu mu kutunda. Njagala kusooka kubuuza mufuna mutya ssente mu music wa mu recording? Kati nganzo omuntu nyinza okugamba nti siringa bayimbi balala bano abanyumira okola oluyimba lukole hiti agende akole ki akole sente. Kati nze passion music mukola lwa passion. Oluyimba bwe luba luzze nempulira mulinga message eyo ndinogiwa abantu eyamba abantu, esomesa abantu, eyigiriza abantu mukola. Kati engeri gye nkolamu sente mu music henzo okuba yanjawulo ku bayimbi abalala. Yes. Kati nze ndina fan base ekisinze okutta abayimbi be mulaba Uganda na Africa yonna. Abayimbi bayingira mu bintu bino nga tebaleyinze foundation oba strategy. Kati nze kyenakola nga bwe nkugamba nti ndi musajja mukozi nakibalanga business nengamba ngenze mu kintu kino wadde is a passion naye ate kirina okuleeta akasente mu ngeri emu oba endala. So kwe kusayininga contracts n'abasajja ng'abo basudde ne batuwa emunyonyo Speak Resort nti contract ebeera mpanvu. Kati yatuwa contract ya myaka 6 nga fo tulina okuentertainingayo every last Sunday of the month as support your talent. Tuli musajja mutono bwobanga osobola kutula ne studio nakuwa business fanna bweti music ekintu mwe mukiriddemu wadda nebuuza wama enyambala ngolaba yabakolamu. Kati n'ekirala nti tumala kati nze ne management yange eya DMS Records Support Youth Talent kyetukola kiri bwe kiti nti buli muyimbi kati nganze jafa ndina abawagizi bange nabarecordinga nenfuna database yaabwe nti nkibala abawagizi 300 nze baamala era shows zenkola nzikolera nkola corporate shows nengamba kati sigenda kulanga kukuba bipande kweranga nkola show yange nenjisa mu bawagizi abo olumu ne bansaba ngamba jafa oludde okola ki otu entertainingamu twagala otutegekereyo akantu nentegeka nenkola tickets zange ne bazigula nga ba corporates nga shote naba nga tenana nakutuuka ne bazigula nga shote naba. Kati oyinza okwesanga ticket oli omuyimbi omulala onatobano n'ebivulu yatunda emitwalo 2 nze jafa njitunda mitwalo nga 10 oli kubanga mukwano gwange ate nkwata families ezikola ki eziri corporate abakolamu. Kati n'ekirala ne branding nga jafa nkola brands ezenjawulo era fan base bafanizi bangaabo ne bagula ebintu byange nkola kati nga kati akadde ka corona yena corona abadde 220 ono sanitizer nkola yes ndabako jafa benji era nembebaza thank you for supporting jafa benji kugamba obugaba baguza okusobola nawe okwebeza buno babugula bulungi ate beyi gye babugulirako y'amaanyi nnyo kubanga abugula awagira wabikopa ku maaniyo mbiwulireyo mwaseno mbu maaniyo ogenda n'ogula omupiira gwe basambamu n'ogugula emitwalo gya pawundi. Kituufu nnyo eyo ye system omujozi Ronaldo gwe yasemba okwambala oli mutuufu nnyo eyo ye system etambuza talent yonna nti olina okukola fan base yo omuntu n'akuwagira mulinga alina ebbanja agamba ono muntu wange ono mwana wange ono muganda wange n'asitula famire yonna najja kati sanitizer ng'ono ali 500 mils oli akwata mitwalo 2 n'ajimba ate nga yali badde ku mutwalo naye n'akwata mitwalo 2 aguliramu obuwagizi
ekitegeeza abantu tebaagala kusasula ssente nga tolina kyobawa ate buli kaseera ng'omuyimbi olina okumakinga sure nti bafaanizi bo obacekinga. So eno ye emu ku ngeri gyencekinga bafaanizi bange nti music waba aganye korona batuggaddewo tetukyasobola kukola bivulu ngenda nenkola ebizigo nina kampany gye twakwatagana nayo egenda nembrandinga nekola sanitize ono nembranding kati nze ne bampa ku percentage tuli ba partners bamumpeera ku percentage eyabwe gye baagala nange nentunda brand yange nga jafa at the same time nga nyingiza akasente akanyamba. Walabako ko omuyimbi omulala naakola ekintu ekifaananako bwe kityo okusobola okuba nga afuna ssente oba nga sporting abawagizi be nti ono yono nono oba olinawo ekikopa walala? So far simanyi bayimbi banene oba bakikola naye ffe twatuula nga aba support you talent ne director wange Dr. Ranks ne DMS producer wa DMS Records Daddy David kugamba netulaba nga system okuteekawo system eba etambula system tefa kati nyinza mukikola systematically okiraba ffe ne tukitandika era twakitandikawo wombuuza saawa eno bino byonna bye twogera saawa eno enkya bigenda atuuka ku bawagizi bange aba tebabeere basanyufu. indakaawo newane Daddy David ne gwe boogerako yenze naye ekyewuunyisa nange nze nyini ate aliwo ebintu byetukoze bataddemu amaanyi n'obikola nga manyi bwebiba nga tukyali eno nga tukyali mu mpapola ng'olabanga ebitono aye n'okikola nekifuuka ekinene kubanga olaba nga okukola sanitizer wateka ebizigo biki olabika n'obukomo oba gye bulina biki liquid soap gyali perfume branded things bweziti actually omuyimbi omu Naira Ali eyo idea twagitandika some years back awo kati wetumuyite Munyonyi najja bwe yatuula ne ba directors ne balaba ideas zaffe ezo yakikwatirawo era bwe yagenda n'atandika ka perfume era kati sente zazifuna. That's good. So ng'abayimbi brand eno erina osigalawo ate kiba kyangu nti abantu beetya naye bw'obeera omuyimbi oli muyimbi wa ggwanga oli brand nene. Yes. Olaba Sheraton egenda mu Rwenzori negamba amazzi fine gasigaleko brand ya Rwenzori naye nange mutereko sitika yange as Sheraton. So ekyo kyengezaako otegeeza eri bayimbi bannange n'abayimbi abato nti twe branding. Nkola eyo njagadde nange era ebibala ebigivuddemu ndowooza abayimbi abapya bonna bagenda kugitwala mu maaso. Nawulidde nti oli mu trend oli mu wataddeyo oluyimba lw'oli mu publishing Wayimbaji. Yes sir. Twalukole mabega. Yes sir. Kati saawa eno lwolina. Yes sir. Wayimbaji abantu basuubire ki mu Wayimbaji? First of all Wayimbaji lwaki naye oluyimba olwo Wayimbaji music wa Uganda buli muntu yenna anyumirwa music amanyi gyenvudde wa music wa Uganda. Abayimbi abo bonna abatandika mu music waffe abaze batoba tuyinza okwogerako ku basajja nga ba Dr. Jose Chameleone, abasajja nga ba Ragadi, abasajja ba Misa Kisemakula n'abalala bangi nnyo bano ba Bob Wine baze ba Bebe Kulu baze batoba era paka kati wetwogerera wano Uganda eyinza okubanga yensi mu Africa ekyasinze mu music ate ne talent ngeri wano mu Uganda kati nenvayo n'oluyimba olwo nga ndina okuyozaayoza ndina okwebaza ndina okusiima emirimu abasajja abo gye bakola okutuusa ba pioneers ba legends baffe okututuusa wano we tuli kubanga teri muyimbi yenayina yali akirowoozezaako neŋŋamba ndina obasiima ndina okusiima ba producers nosiima bonna timu ekola. Wayimbaji kitegeeza abayimbi. Yes. Abayimbi ba Uganda, abayimbi ba Africa. Lwaki waluteeka mu Luswayiri? Oluswayiri mu nsi yonna tuyinza okuba tuli bantu millions oba nga zisukka mu 5
ezogera oluswahili, so it is an international what language. Ogamba mu Uganda? No, in the whole world. Abantu bangi mu America emiliyoni zogambye 5 abasuka kyengeza ko gamba nti abantu bangi nnyo kimanyi nti Kenya ina population nene yes kinga nti mu America yokka nzo okwesangayo percentage ya 5 million nga boogera luswahili naye ate omuntu wawana tayinza kitegeera okujjako ng'akoze research. So wateeka mu luswahili wakugezako kugatta mawanga amangi agali mu Uganda? Yes. Then nakigatta mu nnimi nnyingi ojjukira mulimu n'Olufaransa. Introduction yatandika na Lufaransa nga neebaza abayimbi, nendeeta Oluswahili, Oluganda n'Oluzungu, kwegamba ze nnimi ez'Omufirika zaategeera ate ziri international. Oh. Yes. Kakati se yes sir. Waliwo ekintu kyenyeyongedde okwagala nti gwe ennyimba zo bw'oba oziyimba ziba zirina emiramwa oba olina kyogenderera azimu. Waliko ow'akadongo kamu? Kadongo kamu bendowooza nti bwe bayimba ennyimba ez'emiramu ebyo. Nedda kadongo kamu yanga nze omuyimbi ne kadongo kamu muyimba wandi muwandiisi. Kadongo kamu anyumira nnyo era mu performances zange ezisinga mbanga ezo okuperforminga abantu oyinza okwesanga nga ebiseera ebisinga simba na nnyimba zange nkwata oluyimba lwa Oliver Mutukuzi nenduyimba kubanga message etambulira mu nnyimba. Kyekikuwa okwagala okuyimba ennyimba nga zina ekitegeeza kuba ennyimba abaana bangi mpulira bayimba nga bagamba kitandise lwali evuge kakati gwe lwaki ate oyimba ng'olina kyogamba olinga eyeesimbyewo? Obuzibu bwe tulina mu industry Daddy David budda gye muli mwe ba senior producers kati abaana abo be bayimba bambi temubanenya. Jjukira baana bato kati bali mu myaka emizibu okitegeera bakyali mu myaka gino egitanaba kutegeera nsi kyeki. Bw'oli omuto wote bw'ali oyimba? Nali mbikompozinga nze ng'omuntu siwandikangako nnyimba bwezito zitalina miramu naye kyengezaako okugamba nti bano abaana bayimba ebintu ebyo kubanga tebalina bantu babagaidinga kubalaga kintu kituufu ate n'ekirala bajja mu buzi nga tebateekeddwa kubeera bayimbi. Olinga agamba nti music alina kubanga olina kyogamba. Yes. Azi nti kubo ly'amakulu g'otuuse ewange. Exactly. Tuddeyo ku wayimbaji. Wayimbaji video wagimaze? Video eri mu process era ndowooza mu mwezi guno gwennyini wayimbaji tugenda kumukola video. Wayimbaji njagala omwesi bakolwa nsonga lulimba lulina otrending. Wetegeke kuba ogenda tuyimbira musooke tumanye ye wayimbaji yatya oba nakubiranga kuba tewali nnanga. Osooka oyimbe omuntu afune wayimbaji yaliwa tuyimbiremu ku wayimbaji oyo kubanga tujja kwetaaga omuntu amanye olimba litogerako wayimbaji kitegeeza abayimbi. Yes. Abayimbi mu Luganda tutya se oyinza otutuwaamuko byojjukiramu abo. Tewali buzibu. Oluyimba olwo nalutandika ne introduction nga yeebaza abayimbi naye nagitandika mu lulimi luli Olufaransa. Ne bw'onootuwa chorus. So luyimba lutambula bwe luti. Bamizishe oyo Afrika meresi mengi na nyoso oyo bosali. French. Yeah, French pure. So ne tuingira chorus. Waimbaji wa Uganda muko vipi? Ningependa kuwashukuru waimbaji wa Afrika tukatare, ngoma zetu zinarusha hata wazungu, ngoma tari, muziki nzuri, watoto wa Afrika tunagonga ngoma wewe, ngoma zetu zinarusha hata wazungu. Yo, kekokejino kawulira. Kitegeza batumanyi Luswahili. Oba olina kufuna bwebuuzaako wagenda okuvuunulira. Kituufu nnyo. Wayimbaji bwe tuba twagala olina Facebook page, olina Facebook channel account, olina Twitter, kyebyo omuntu kwasuubira kwayinza oddujja. Ayinza ddujja oba ateekamu kigambo wayimbaji kiteekawa? Ku Twitter Jaffa Benja. Mwayita kakufuna. Era waba alwagala
anjagala ku WhatsApp iyo enamba njagibawa. Facebook soko gituwere ddala tunayitawo jatwerabira. Enamba ya WhatsApp eri 0773 39 00 21. Tuddiremu 0773 39 00 21. Hiyo kwa Kiswahili. Mluzungu. Kaluzungu muluzungu sorry. Muluzungu it is 0773 390021. That is my WhatsApp. WhatsApp kurita. Yes. Wala ba connecting ya workshop na waimbaji. Facebook. Ku Facebook era Jaffa Benja. Jaffa erinyero liri J A F F J A F A then Benja. Jaffa Benja, yes. Jacobo Mfunye. Then Instagram the same thing, Jaffa Benja. Mfunye. Na YouTube Jaffa Benjamin. YouTube eri Jaffa Benjamin. Enyimba ezo mu ngeri yemu atulaba twazitadde ku SoundCloud. Osobola okugenda n'oteekamu erinnya ly'oluyimba nti wayimbaji. Oyinza oteekako kale by Jaffa Benjamin oba Jaffa Benjamin kyokka abakuleetera ennyimba ze nazo bazitaddeyo ku SoundCloud. Abamanyi SoundCloud sinzibu nnyo okutuukako. Ogenda bugenzi mu Google ng'oteekamu linnya lya luyimba nga bola nti ogenda mu Google n'ossamu Dead ne bakuleetera ebya DMS Records n'ebya Dead byakola. Era mu ngeri emu ojja kuba olufuna. YouTube oyinayo channel ku YouTube oba kuba ne DMS Records tulina channel ku YouTube? Ndinayo channel ku YouTube naye badde tenaba kubeera active nnyo. Akuba nayagala abawagizi bange mbawe ekintu ekiri full package. Naye nga oyo yenna yeetaaga ennyimba ezo asobola okuyita ku channel ya DMS Records nyimba wezira. Yes, bagita DMS Records Uganda ku YouTube wateekamu bajja kuwa buli kimu kye weetaaga. Jaffa wetwogerera tewali nsonga etugaana kusiibula kubanga tetwagala kuva ku luyimba luno olupya oluliwo olwokya. Wabona endala z'oyiya ze tuba tusubiramu maaso Nyimba nyingi zenjiya nyingi ddala zaggwa okuyiiya. Mpozi akataleka oluyimba olwo lwennyini obwedda nduyimba mu nnimi ezikaluba. Naye kati kambawemuko ekitundu mu Luganda n'Omuganda naye akole ki ategeere n'abayimbi bategeere. So ekitundu eky'Oluganda kigenda twali tusembye nga twaloba omuziki e Uganda nga gwakona ekituufu talanta nga zaabula okujjako abatona baaliwo ku mikolo nga tuzinalingala ngufa kimu kwenyogotola obiigula tobitegeera wadde ebyalinga binyuma. Naye kati abaana bakyamu mu bidongo Uganda yawamba mu kino ekintu tuli babode ne Bulaaya kati tubogola hip hop dance ne tukona buli kika kya muziki ne tuwamba we Lugambo oluyimba luli Kasavu Kanyama. Ennimi zonna wazibalansinze za Uganda. Because banaddemu kano okuluswa ku French, Swahili, n'Oluzungu. Byonna mwebiri. Wayimbaji bagenda ddula banno. Amina. Abantu kasitolise guno omukutu bagenda ddula. Amina. Njagala kwebuuza. Ideas zo nyingi ez'enjawulo. Oyina engeri gy'okolamu ebintu, oyina gy'obikoppa, waliwo akulembera akulagirira ebintu byokonakonako njagadde tukabuuzeemuko. Ebintu byonna okubikola teri kintu kipya ku nsi kuno. Ebintu byonna webiri. So gwe ng'omuntu buli kintu ky'oba oyingiddemu olina okukola research. Kati okola research n'okwatagana n'abamanyi. Kati mbeera wano ne Daddy David ne tutuula. Nga Daddy David kino ekintu kikola tutya, abeeri bakikola batya, okitegeera. So nze ndi muntu anyumirwa ennyo okukwatagana n'abantu abansingako ate abantu abali senior mu kintu kyenkola. Waliwo abayimbi abapya, abalala baana bato, abalala abayimbi bapya naye nga bantu bakulu. Mulimu abantu bakasagga musajja wano. Naye naye ayagala okuyimba. Musaazi Tom. Isebo ne Tom. Kati olw'okuba ggwe olina w'otuuse okolagana ne Basudiiru, okolagana ne baani. Bigambo eky'amagezi kigoobawa nga bayingira mu industry bye balina okwegendereza nga bayingira mu kuyimba kuno.
bye balina obutettanira bye bateekwa okufaako ennyo okusobola okuba abaakali okutukako nga wootuuse Jaffa? Kyenyinza okukubiriza baganda bange abo bonna abali mu music industry abakyatoba okuvaayo kubanga ffenna tutoba. Ekisookera ddala tulina okulembeza empisa kintu kikulu nnyo. Empisa tulina okukwatagana n'abantu. Kati da David yampita oba yatuyita mu mwaka 2017. System yali nnene naye kati wenjogerera tuyinza okuba nga twasigalamu ng'abanafu abamu bakola ki bagenda olwaki then ekyokubiri ebitamiiza ebintu ebyo ebitamiiza industry wadde tuli bayimbi naye omulimu gwaffe omukulu kusomesa na kuwabula ggwanga oba nsi eno. So tulekere okukoperera obuntuntu obwo okunamira nsi kunywa bitamiiza kintu kibi nnyo. Olina kyomanyi ku EPRS? Wagiwulirako? Ngiwulirako se. Oli memba wayo? Sinaba ku registering officially naye nga mukulu nayogerako ne mukulu wa Fula. Nzijukira ye mukulu wa Fula. Wasula, yes. Namukubirako essimu. So tuli mu nteekateeka eyo genda nabe procedures bwetambula nange nteekeyo music wange. Twesunze video nga bwetusuubiza. Abayimbi abato bagambye bakulembeze nnyo empisa okutya Katonda. Omuntu asobola okuba omuyimbi lasitinga ate awakanula ekituufu. Teri nsonga lwaki sikusiibula okuggyako singa oba olina bw'oyagala okutumirako kubanga abantu bangi balaba media eno bali mu kulaba ku TV zaabwe ku kompyuta zaabwe ne ku masimu gaabwe. Oyinza okutumirako maama wagambye gyali omukyala ngeri gy'olina omutakuswaza ate olina babbali. Oyinza okutumirako bakozi banno bonna gw'oyagadde. Kati okusookera ddala ntumirako famire yange. Maama omukyala nzaala Joyce Mutonyi abeera Bukasa Muyenga mu Katongole era wenva wano gyendaga kati. Mukyala wange Nakitende Rose n'abaana bange Priscilla, Faith ne Emma bonna Mukama abankuumire era ye bali kumpa zadde eddungi bwerito. Nentumirako ba producer banfudde Kyendi, producer Daddy David ne management ya DMS Records. Mutwalidde ba mukulu Tom Musazi, mutwalidde mukulu Kasaga n'abalala bambi bano ba Peter Zizinga abatukubira gitaazi ne tufuuka ensonga mu ggwanga. Mbagala nnyo Mukama abawe kimusinga okwagala. Ntumirako bakozi bannanga abamadivani eyo famire ennene ennyo enkumi ennyo n'obutabeera nnyo direct mu music tuba tukola kati ng'obudde obusinga tulina okwasaganya emirimu gya kampani. Naye kati at least wendi biri ku management nti akakisa nkalina njogera ne bakama baane magamba mumpeeyo ddaka bwezito oba olunaku lwetu nkola bebale kunkuuma bebale kubeera na mutima ogwo oguwagira kitone kyange. Ne ntumira mikwano gyange bwe tukola emirimu gino ne bakama bange abamu Dr. Ranks mu Support Youth Talent musajja oyo w'amaanyi nnyo yatubranding ebintu bino byonna bye mulaba bino. Musajja atukozeemu omulimu gw'amaanyi. Bayimbi bannange nga Sarashid Serwanga musajja oyo mwagala nnyo, Eve Cheyune, abayimbi bansinza abamalayo Blessed Rina oyo bwe tukwasaganye Munyonyo, bakozila bayimbi ba ekyalo ky'Omunyonyo. Munyonyo gye tukubira wosinga okugobera ennyo kugamba likanakafunda. Yes. Paya abantu batano bamanye Munyonyo. Munyonyo bakyamaani ne baani abo abwe batya. Ate ffe tetumanyi ba ku kyalo nnyo naye mmanyi neighbor wava muno kubanga wempita nanyingira wayo at least amaka ngalabaawo. Ate ekyokubiri onjagaze okuyimba ekyokubiri neighbor wange neighbor Munyonyo ate neighbor ne gyenkole waliwo kyenkooti nze kati okolera Madivani. Yes.
kon joyimbira wasudde neibawo ye wava muno ne munyonyo neno jenkolera ku Spear House enyimba zikolera ku DMS kugamba okolagana banene bukakati sebo genda akatalekeka eri abayimbi abato ekyo kyosembyeyo okugera kye kituufu oba oli muyimbi muto teweetya balumbe gwe zuula ekitone kyo kwatagana n'abantu nga David agenda okuwabula waba kuwabula muwe obudde tujja kupapya producer tujja kupapya muyimbi tujja kupapya mukwasi wa video njagala munaku 2 webuze ku bantu abo bakuwe wako omutuufu kati we bakuwa wako omutuufu otambuze wako oyo kati nze mbadde sinatandika akola video enyimba ezo zonna nzikoze nga ziri mu audio naye nga nzikola mu butuufu bwazo video era ogenda kukola na Tomsa yes Tomsa agenda akola omulimu guno kuba ndaba yakwata video ze ate yabitegeera yakuba enyimba zaffe z'ekifirika taseera ekyokuseera muganda wange ate tuli management yemu twalabagana dda kati akuwampala enkadde so abayimbi abato bwe mumala okukola wako omutuufu then mutandike okulumba abasajja abo mu biti byabwe otuukirira omusajja director yenayina n'omugamba ndi muyimbi nensaba ku buwagizi kwanzi kyenakola naye olw'okuba nti waaka yali mulungi production sound byonna nga birungi abasajja bampuliriza ne bampa omukisa ogwo oli mu kulaba ebyafaayo wano ku DMS Media esinga sijja kulwisana njagala ogenda tukoleramu live performance wano ku luyimba luli olupya lwe bayita Waimbaji kubanga ne film premieringa omulabi waffe yeetegese okulaba Jaffa nga performinga live mu DMS Records Jaffa Bamizishe oyo Afrika meresi mengi na nyoso oyo osali Waimbaji wa Uganda muko vipi ningependa kuwashukuru Waimbaji wa Afrika tukatare ngoma zetu zinarusha tawazungu komadari muziki nzuri watoto wa Afrika tunabonga ngoma wewe ngoma zetu zinarusha tawazungu lafu waende wanadisha viuno vyao ngoma tamu kundolinzani tiwebowa wakuwene chokunyo unokunyuma lwachiwerumya atukiwe mugonjwa ingisha pole pole yani uzima ni karata nimeona wengi wameenda wamewaga Waimbaji wa Uganda muko vipi ningependa kuwashukuru Waimbaji wa Afrika tukatare ngoma zetu zinarusha tawazungu alitusembye nga twaloba omuziki Uganda nga gwakona ekitufu talanta nga zabula okujja kabato n'abalimu ku mikolo nga tuzinalingala kufa kimu kwenyokotola obigula tobitegeera wadde ebyalinga binyuma naye kati abaana bacamu mu bidongo Uganda yawamba mu kino ekintu tuli babude ne Bulaaya kati tubugula hip-hop dancehall ne tuleeta buli kika kya muziki ne tukona Waimbaji tuwe umoja ugombi vitani mbaya Waimbaji wa Uganda muko vipi ningependa kuwashukuru Waimbaji wa Afrika tukatare ngoma zetu zinarusha tawazungu Number
tuyamba amalala tegatuzimba ebitone bye tuba tuzimba tutumule Uganda egende mu maaso waimbaji wa Uganda muko vipi ningependa kuwashukuru waimbaji wa Afrika tukatare ngoma zetu zinarusha hata wazungu